Ebisigala 23 kwera essaawa 5 ez'okumakya ekyali lunaku lwo ssaawa zaffe z'akasamalazi paka ssaawa zibeera mukaaga ez'ettuntu tuwagirwa Baleevi Property Services Management Limited. Bannayuganda abateetiirira bakubye gavumenti mu mbuga z'amateeka ng'eri wamu n'amasundiro g'amafuta agayitimusa ennyo naddala mu kibuga Kampala. Bakulembeddwamu omubaka Kalimu Masaaba era nga banampuliriza bali mu kwewunaganya nga bagamba nti amasundiro g'amafuta agameruka ng'obutiko ekyo ekigenda okuddirira kuba kati ekinza okwogerako era ng'omubaka onampuliriza Kalimu Masaaba ye mubaka owa division emanyiddwa nga Industrial Division mu kibuga eky'Embaale. Yakulembeddemu banne bannayuganda abalumirirwa ensi yaabwe. Bawazawaza gavumenti bagitutte mu mbuga ez'amateeka ssaako n'amakampuni g'amafuta ag'oyinza okwogerako agayitimuse naddala mu ggwanga Uganda olw'okuteeka amasundiro g'amafuta agafuuse time bomb mu kibuga Kampala. Kati kumpi buli kitundu buli nsonda sina kilomita ekuba kilomita ebeera nnene. Ndowooza ati amasundiro g'amafuta geesudde ndowooza mita asinga 100 n'osanga eddala 10 n'osanga eddala n'embeera ez'engeri ng'eyo. So kyongera okulaga nti bannaffe tebasudde bulungi naddala mu bizinesi zaabwe zino naddala ku lw'obulamu bw'abantu. Bawaabidde ssaabawolereza gavumenti eyo gavumenti olukiiko lwa KCCA ssaako n'ekitongole ekireera obutonde ekya NEMA n'amakampuni g'amafuta kati agali celebrated agavuddeyo kakati okuli kampuni ya Starbex, Total Energies, kuliko Vivo Energy, kampuni ya Mogas, Gas Petro, Texo, Nesta Fuel, in fact batutte mu mbuga ez'amateeka nga bagamba nti bano basusse okuyisa olugaayo mu tteeka erirambika naddala enzimba y'ebibuga n'enteekateeka entuufu Physical Planning Act, n'etteeka era Building Control Act, ssaako ne Petroleum Supply Act, n'etteeka era National Environment Act. So kibagambye nti kyabulabe nnyo eri abantu abali mu butale, amasinzizo, emizigiti ssaako n'abantu ba bulijjo abaliraanye ebitundu ebyo. So tulengera kati amasundiro g'amafuta agatandise okusengula ebifo ebyobusuze residential areas naye nga bateekawo munnaffe embeera ez'engeri ng'eyo. So emessage eyo gy'oyinza okwogerako ate evuddeyo era nga tugamba nga tulinde ekigenda okujja oba oliawo. Malawi yasoseyo Uganda mu kukira obubokisi olunaku olwajjo naye era kyalaze nti waliwo ennyonta naddala y'abaagala ekifo ekisooka ekyokulembera ensi. Wano mu Uganda abajjayo bapa tebakunukiza 10 bayinza likuba basomamu naye nga womanyi nti waliwo ekinyumu awo abantu okukola content waabwe n'ebirala newandiisa kwa president naye okakasa nti oli presidential candidate wano mu kusunsulamu omutemu ogusasudde obukadde 2 then n'ebirala olese n'emikono egyetaagisa 2 ku disitulikiti ya mpuliriza ez'eggwanga Uganda ezikola ebitundu 2 emikono egyo nga bannansi bakusemba nti tulaba ogwanidde okubeera mpuliriza omukulembeze. Jjukira nti bwe bajja ekoma ku bisanja bya pulezidenti ebivuddeko mujjukira awo akaseera kati togikwatako gikwateko akakyaka ennyo omwali n'okunuubula ssaako n'okubongola amanyu g'ababaka ba paalamenti. Muteeka mu nnongoosi zaakolebwa omuntu asobola okuvuganya kwa pulezidenti ampuliriza in fact kasitama nga buzizza emyaka 18 tulaba nti 18 abakyajje ave mu kabuvubuka from 18 okudda waggulu awo bakireka kiri open naye kuli kyali nti at least myaka 35 ng'olina ebbaluwa ya sini y'omukaaga kati then n'emikono egikusemba nosasula ssente ziri naye kati kyayingidde mu muganda wange n'aloota obuloosi ne baga njagala kubeera pulezidenti bwe bayimbanga mu ssomero naye abasinga obungi bajjayo empapula. Kakati ngezaako kigerageranya nti Malawi abaasunsulwa era ababadde ku bukonge obwa pulezidenti babadde 15 era nga jjukira nti naye yaliko omukyala yakulemberako ensi eyo Joyce Banda naye yakomye omukyala yekka egoyinza okwogerako yakulembera ku nsi ya Malawi nga mukyala Joyce Banda naye ku bakonge yabaddeko. Kati jjukira mpuliriza
nti okulonda kuno tekwajjumbiddwa. Malawi erina abalonzi abawandiise abasoba mu bukadde 7 naye abasudde akalulu tebawezezza bukadde 4, babadde kumpi bukadde 3.7. Bibene ebitongole ebyafulumiziddwa akakiiko k'ebyokulonda ku bukonge bwe baagabye omanyi kyangu kyakwebala obukadde 3.7. Kati kyongedde okulaga nti abalonzi batandise okuzira okulonda. Oli abeera mu mativu n'agamba nti bannansi mu mwansaliddewo abalanze okusalawo kwange tekwabaddeko. Omanyi akalulu kaffe kano akamu ejjukira buli muntu olina akalulu kamu mu nkola ya adult suffrage kalwaka. Era tuyinza kuva ino oga nti ffe tujja kulonda eddoboozi libeera kyamu olw'ensonga nti olina akalulu kamu. Era bw'osanga abavuganya abamu abali serious agamba akalulu ko kalike kubanga tulina mpululo zimu nti ojja kuba n'akalulu kagundi mpozi edemokirasi oli abeera afudde ku mulamwa. Bwe tuwulira nti bagamba nti n'ente zaalonze naye kitabira bwe kityo. Demokirasi yawa akalulu kamu era ne gw'olonda omu bw'ati. Kitegerekeka nti nga bw'olengera ku mmeeza mu kulonda pulezidenti okusookawo nti bakuwa akakonge aka pulezidenti abavuganya kwa pulezidenti. Bw'amaliriza n'ogenda ku mmeeza eya omubaka wa parliament wa constituency ekitundu ekikyo ky'ojjosibuka kati then n'ogenda ku mmeeza esembayo n'olonda akakonge ak'omubaka w'omukazi wa district bwe buli 3. Ekitegeeza nti ku buli muntu olinako akalulu kamu bwe kati omusajja oba omulimu empindi ku mabega waga nti akalulu ko kalike ayinza oga nti akasita omuntu w'omu bw'ati okitegedde. Kati nga bagamba nti enkajumbe temala nnyumba nti kasita ogezaako n'ojja essubi ku nnyumba bw'oseruukula ate n'oddamu n'osereka terimala. Kati ekyongera okulaga nti n'akamu kano akabula ssebo kayinza okutaataaganya kuba tujjukira nti Sserunjoji yawangula Bbosa n'akalulu kamu ku ssentebe w'eggombolola omukulu w'ekibuga. Simanyi abantu bakyabijjukira kiyiseeko ebbanga bwe bululu obwo bwalimu ebbugumu edda. Ssentebe w'eggombolola omukulu w'ekibuga Kampala Central Sserunjoji yawangula Bbosa n'akalulu aka omuntu agenda mu kkooti vote count era ng'enjawulo y'akalulu aka kamu bwe kati. Abalonzi tebajjumbiddwa. Emboozi eno ngireeta ffe tusigaze endoozi emyezi ng'ena naffe tulengere ku kalulu ka bonna aka pulezidenti enkiiko za palamenti sako naife bigenda okuddakaawo kubanga emyaka gyaffe 5 tujja kuba gifundikidde okuva mu kulonda kuli mpuliriza kuyinza okwogerako okwalimu ekimbe ekya COVID-19 kuli twalondera mu nkola yawe ekunize staggering n'ebirala bintu byaliwo. Kakati ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda aka Malawi Annabel Talimanja yagambye nti abawandiise bali obukadde 7.2 n'enamba eziyitamu. Abalonze babadde obukadde 3.7 era kitambulira awo muge makati agampuliriza mu makati gawaawaawo. So kisuubirwa nti singa Lazarus Chakwera ba front runners ne Peter Mutharika kubulwako aweza ebitundu 5 ku buli 10 n'akayitamu egenda kubeera second runners off nti tudemu kati bagamba nti kalulu bakaddamu naye nga abakulembedde ababiri kati nga yebatunuuliddwa babeera yebatunuuliddwa abo okitegedde lwakuba nti Mazinga Africa ebintu bikyabuzaabuza. Bw'obanga obadde pulezidenti incumbent ate bw'ojja okusaba kalulu era ogira mbituwa bya pulezidenti kati awo olumu kibuzaabuzaamu ku muganda wange. Ejjukira omuntu okusaba ekisanja nga ate ayina presidential immunity n'ebirala bingi. Olumu kiyitawo embeera nti tosobola kubeera pulezidenti bakuwangulawo kalulu. Twasemba kiraba Nigeria Jonathan Goodluck bwe yakubwa akalulu omusajja Katonda ono Muhammadu Buhari era neyagala omutaataganyamu Katonda ye kati awo kaali kalu incumbent bannansi ne bamusalira baga nti nedda naye kati demokrasiya zino ezogezaako muganda wange. So bw'olengera Lazarus Chakwera bwe yabadde agenza okulonda mu kitundu gy'asibuka walabye nti bunkenke bwabadde bw'amaanyi nnyo agira mu kiti nga akyakuumya entebe bwa pulezidenti ensonga ate singa kiba nti wabeerawo kaseera ka transition nti we tugenda mu kalulu pulezidenti aba takyali
kitegede nga tulinawo kafa kimu katonda nnyo then nga tugenda kugatawo gasigaapu eyo kiyinza okuyamba naye kati demokrasiya ng'avuganya ate y'omu ye president ate naye ng'avuganya kiyinza okuba nga tekivaayo bulungi nnyo. Kakati ampuliriza akakiiko k'ebyokulonda aka Malawi kalina okutuusa ennaku z'omwezi 24 ye Wednesday ya wiiki ejja kati okuva kati wiiki nnamba okulangirira ebyavudde mu kalulu kano akakubidde olunaku olwajjo. Era nabwe kityo ate kalina ennaku z'omwezi okutuuka 3 guno omwezi nga gugwako okulangirira ebyavudde mu kalulu akalonze abakiise mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Kati bino bye bino Malawi erina abalonzi obukadde 7 n'emitwalo 2 n'ennamba eziyitamu. Abeesowoddeyo okuvuganya kwa pulezidenti babadde abantu 17 kuliko omukyalo omu. Kakati enkiiko za palamenti palamenti ya Malawi erimu abakiise 229 eya Uganda bali 539 difference ezo zogirengera 229 so difference of kumpi 310 parliamentary balina constituency MPs 229 ate abaffe bajja kweyongera kubanga chairman kitegerekeka nti enkola yona alya n'oli alya embeera egenda ekyo kulaba nti namba zitera okujja. Kakati ebifo bya gavumenti ez'ebitundu local councils kuliko abakiise biri ebifo 509 509 akaluka akagenda infact akajumbiddwa naddala okutwaliza awamu. Kakati ani agenda okubeera pulezidenti addako amannya goyinza okwogerako bakiria front runners onokolayo incumbent Lazarus Chakwera kati noono Peter Mutharika boyinza okwogerako era bali bwebenkanyeeko mu kaluka na mpuliriza. Kati Chakwera goyinza okwogerako nti ampuliriza ali avuganyizaakoko infact Chakwera incumbent Peter Mutharika avuganya kuwa pulezidenti era nabwe kityo kiyinza okwogerako nti n'attempt ndala kuba ojjukira nti kati ne mu nsi ya Zambia musajja Katonda ono pulezidenti ali yampuliriza Hakainde Hichilema yavuganya emirundi 5 gumu 2 3 5 ogw'omukaaga n'afuuka pulezidenti. So olusooka kiyinza obutajja. So Peter Mutharika ampuliriza yasooka n'awangula Lazarus Chakwera mu 2014 infact yamwangula 2014 kati ate mu kulonda okwaddako 2019 nga wayise Kisanja Kiramba ate ebyavaamu ne bisazibwamu. Mujjukira nti Malawi ensi eya Kenya y'ensi nkyendala awo zaali ensi 3 ezayingira mu byafaayo okusazaamu akalulu kwa pulezidenti kati kooti bwe yamala okufuna okwemulugunya nga bagenda oteeka ku minzaani nga olwo bitagenda bulungi. Kakati Lazarus Chakwera mpuliriza yayitidde mu kibiina ekikulembedde Malawi okumala ebbanga eggwanvuko kye bayita Malawi Congress Party MCP. Era gwenza okwogerako nti Lazarus Chakwera musajja yali omusomesa w'ebyeddiini ku Muteera gwa University lecturer owa theology ate n'omubuulizi w'enjiri yegwenza okuyita man of God. Teyalina kye bayita experience yonna byabufuzi naye ate jjukira omuntu ali ku ddaala ery'okubeera omusumba okusinziira ku bantu be kuba mugoberera kati then ekiba kimbulako kitono nnyo experience ya byabufuzi naye kitegeeza baba asobola okunnyonnyola ebyawandiikibwa abagoberezi be ne bamutegeera ate ne basigala nga bakyamugoberera then kitegeeza tonaba babulamu notisi ntono nnyo ekubaka okubeera pulezidenti obulungi olina okuba nga obikuba budinde ebyokuusa ku byenfuna kati bino bisigale bitambula bulungi kubanga ebyenfuna y'ensi then n'obukulembeze buno okwongera okulaga nti buli muntu abeera mu mativu n'obukulembeze bwa mpuliriza. So omusajja akatono talina experience tiyalina experience ya byabufuzi era Malawi Congress Party ejinza okwogerako nti afuna obuwanguzi mu 2013 awe baga nti musajja Katonda oyo ndowooza ampuliriza asobola bulungi okutambuza ekintu bwe yamala ofuuka omukulembeze mu kibiina ekya Malawi Congress Party. Kati avuganya kwa president omundi ogwasooka 2014 ne bigaana kati 2020 kyoyinza okwogerako nti
awo in fact yali empanga ng'amaze okuwangula eyali incumbent Peter Mutharika era naye eyeesoddeyo kwega Malawi akazannyo k'ebyobufuzi abali bakulembeddeko bakyagala kyova ne Joyce Banda yakomyeyo naye ate ku luno mu race y'aba front runners teyatunuuliddwa. So Mutharika mpuliriza bamumegga akalulu mu 2 kwali kulonda kwa nvuunula bibya gye bayita rirani ye na bwekiti musajja akatondero yetwalira office. So Chakwera goyinza okwogerako nti wabadde mu office tebitambudde bulungi ebyenfuna kubanga mu byafaayo Malawi lyerimu ku mawanga agali ku chaati y'ensi yonna. Amawanga agatali bulungi, nsi njavu, bannansi baavu, wakati mu corruption. Ekisinga okwewuunyisa nti ensi z'amawanga ago abasajja babeera baavu naye ate nga n'akatono ke balina basalawo munafu kanyagulula. Kikitera okubeera ekinjawulo. Nsi zibeera njavu n'akatono ke balina ate gena okubira nga bakanyaze. Kati embeera etera okutabuka muganda nga oba oli awo. So Chakwera ebbanga lyamaze mu office ebyenfuna bya Malawi bibaite bitambula bulungi. Kati bw'ogattako n'obubbi bw'essente corruption era bwe kitampuliriza musajja akatondono ku myaka gye gy'obukulu 7 abadde alwana bwezizingirire okuddamu okutuukiza entambula ez'eggaali y'omukka mu nsi ya Malawi nga gw'omundi ogusookedde ddala bukyanga gye yasemba okuyimira myaka 3 egiyise olw'ensonga nti ebyokuzimba enguudo era bitambudde nnyo mu kisanja kye. So yadde byenfuna tebitambudde bulungi naye Lazarus Chakwera bw'oba tuna ku kibata infrastructure kati omulonzi omu asirikira munaga nti omusajja ono tuba tumuwadde kati abasinga obwe gye bajjukira engeri gy'abadde ayiwawo omubiri naddala mu kyokutaasa kye bayita road sector ey'ensi eya Malawi. Naye nga kyali ku likodi nti wakati byonna nga bikoleddwa Malawi ekyali ku kyati y'amawanga gakyali amawejjere okwetoola ensi yonna. So Peter Mutharika goyinza okwogerako nti ye kati namukadde wa myaka 85 munnamateeka egoyinza okwogerako eyali asomesa ku ssettendekero owa Malawi omu naddala mu kisaawe ky'ebyamateeka. Yakulembera Malawi emyaka 6 2014 paka 2020 era jjukira ono ye muganda wa Bingu wa Mutharika eyafiira mu office mu 2012. So okufaanako ne Chakwera Mutharika mpuliriza naye obuli bw'enguzi bwali baana baliwo mu office bwe yakulembera ensi eya Malawi emyaka 6 naye ate era bakimuteekako nti we yali kuba pulezidenti ensimbi ya Malawi yagwa yanaabuuka nedda ne mukati ekitegeeza nti kikwetagisa kweteka ssente nnyingi nnyo ebintu munaffe olabike ng'obaako bye weetwalira. Kati abalala amannya gayinza okwogerako erisinza okuvaayo Joyce Banda naye yaliko pulezidenti w'ensi eyo. So yensi Malawi nti yeekoze ate era ekyafaayo nti abaleko wa pulezidenti ate okuyaaya n'okuddamu okulembera ensi eyo naye nga ate bayiseeseeko myaka. Kati Joyce Banda yayise mu People's Party. Kati ssaawa zino aliko ng'omumyuka wa pulezidenti Michael Oyusi naye yasabye akalulu. Kati naye yaliko gavana wa Reserve Bank w'ensi eya Malawi amayiddwa nga Daltiso Kabambe naye omu ku basabye akalulu. Kyongera okulaga nti abasajja buli muntu asoboddeyo obwenyi okubaako engeri gyakwatizaamu ekintu. Kagwa ddi tulinze muwanguzi kakati ebinaa nti tekitambudde bulungi kandidde wamu envuunula bibya.